Sinze linnya ly'omulyo yadde okufa tekwamuyinza ne Montana asigala nga yebbe Mukama ne Montana asigala nga yebbe Mukama. Abalungi abaagalwa, nsanyusa okubalaba. Mwebale kujja bwe mutali sisobola kubaawo, naye bwe mubaawo nange nsobola okubeerawo. Nsaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 29 omwezi gwa 5 omwaka gwa 2021. Bw'otuuka nsaba osharinga vidiyo eno nga bulijjo. Njagala era okubeebaza, nyongera okubeebaza ewiiki eno. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okusharinga vidiyo zange n'okuziraba. Mwebale okutambuza message. Olwaleero Facebook era empeereza accountability kubanga empeereza buli wiiki. Leero endaze nti 28.1 people abalabye vidiyo zange wiiki eno okuva ku Sunday eri okutuuka leero ku Lwomukaaga. Babadde 28.1k. Nzaani, thank you so much you people. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. 28.1. Mukama bampeera omukisa, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Ekyo kindaga nti byebintu ebigambo byenjogera si bya bwereere. Tetusobola kuba toyinza kuteekako datawo. Ne bwoba oli ku wifi tosobola kutta budde bwo nolaba kintu kitakuyamba. Bwemba musobola okufissa obudde ne mulaba ne mujja ne mulaba vidiyo zange, kitegeeza mulimu ekirimu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era n'ekitibwa nyongera okukiddiza Mukama nti nzaani gwe musobola okuteerako data ne mundaba. Most especially abo abali e Uganda. Ate mmwe I respect you much more kubanga si kyangu okubeera ng'oli Uganda n'oteekako data n'olaba vidiyo ennamba n'ogimalako ey'essaawa n'eddakiika olumu zigwamu. Ku bubbi obuli e Uganda omuntu ateekako data yenna naggwako ng'otamukubye, n'ateekako sigino ne zibula, n'ateekako internet nevaako, naye omuntu ateekako n'agamba wakiri kangi downloading, n'adownloadinga n'alaba. Waliwo eyaŋŋamba nze nzidownloadinga zonna ne nzisalaasalamu ne ntandika obuweereza abantu basobole oziraba ku WhatsApp. Bannange omulimu gwe mukola gwa maanyi mulungi nnyo. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa saakisuubira era saabisaanira, naye nange ndabiddeawo nga Mukama abinkoze. Omanyi Mukama ankoze bulungi, Mukama ansanyusizza. Nyina obujulizi naye mbuterekedde nkya ku Sande, era enkya ku Sande munzijukiza bwe mba neerabidde. Nyina obujulizi naye njagala mbubawe nga ndi mu Bible mukka nga nga temuli much politics. Yes, ndyoke mbawo obujulizi. Mbuterese bwankya ku Sande Mukama bw'anaaba ayagadde, bw'anaatutuusaayo. Kitalo nnyo ekya taata w'omwana ani Egesa Omulangira Kateregga. Omuzeeyi yakaabira ku kitebe kya People Power, eyakaaba ng'akaaba nti omwana we baamusibira bwereere ate tebabakkiriza kulabu kubalabako. N'agenda ne ku kkooti ne bamugoba ku kkooti e Makindye. Omuzeeyi oyo omusajja afudde. Kitalo nnyo.
mukama amuwumuze mirembe. Kitalo muzeeyi yagenze. Ab'eŋŋanda abakoona ab'emikwano mukama abagumye. Katonda yawa ate yajjako erinnya lya mukama tusigala tulyebaza. Tulina YouTube channel eyitibwa Asimu Owire. Asimu Owire Bible and Politics. Ojja gendayo tudownloadinze gundi zonna tuzitaddeyo video ezisinga kati tutuuse mu Gwokusatu nga 17. Paka mu Gwokusatu nga 17. Nsuubira waakiri enkya oba okwosa enkya Ogwokusatu nja kubanga omazeeko then tuyingire Ogwokubiri. Video zonna njagala ziteekayo. Mbeebaza mwenna abasubscribinze. Abantu bangambye bazzeeyo emabega ababadde bakanda bange ez'emabega nga tebaaziraba batandise okuddayo ziraba. Mwebale nnyo, mwebalire ddala nga bw'osharinga video eno. Bingi nnyo ebiri ewaka njagala obyogerako. Naye okusooka njagala tumalirize olwaleero part 2 gye twatandise eggulo ey'aba police, UPDF, Armed Forces, men and women in uniform. Njagala tukole paati yaabwe ey'okubiri leero. Then bwe mmala mukama bw'aba mpadde obudde ngenda kuyogerako ku kyabaddeyo eggulo. Naganya okukyogerako kuba kyabadde kyakabaawo ekyokulonda leader of opposition abanupu okulonda leader of opposition ne cabinet yonna nga bweneeweereza mu parliament. Abamu bakyogerera bulala, abalala bakitapuse bulala, abalala bagamba we have tukkiriza defeat. No, tetukkiriza defeat. Nabagamba politics ono kati waali wano kati batono nnyo. Si bangi nnyo nga bwe twali luli. Oli politics abaddewo buli omu abadde asobola okumulaba kubanga abadde open. Naye kati ono w'essaawa zino bamutaddeko bulangiti, bamutaddeko essuuka okugibikkula otegere ekiri munda. So ebiseera ebisinga batono nnyo. Ate naddala aboogera, abantu abasinga abamanyi ebintu bino tebalina access ku media. Yes, mwe kambabuulira aboogera wano ffe abajja mu kamera twogera. Si ffe tusinga amagezi era si ffe bagezi. Eyo mmwe abali eyo mmwe muli bantu bagezi okusinga aboogera. Waliwo omuntu ajja nayogera busiru bwereere n'atambula n'agenda kubeera tewabulawo amukubira ngalo. Si buli ayogera mu kamera nti yabeera omugezi. Wabula Katonda bamuwadde buwikisa n'amuwa access ku radio, ku TV, ku simu, ku social media, ku data, ku wifi, najja n'ayogera. Waliyo abamanyi ebintu bino naye bambi nga tebalina access. Abamu batya naye nga ye abikkulawo bulangiti bw'ati n'olabira ddala ekiri munda naye nga talina bwakyogera. Kati tebabalimba nga mbw aboogera be bagezi. Nedda, eyo waliyo abantu abagezi. So nakyo ngenda kukyogerako ekyo ekyokulonda leader of opposition. Tekitegeeza nti twakkiriza defeat, ate kitegeeza mbu olwo obuyinza twabuvuddeko tetulwanira ntebe yaffe. Nedda, tuli ku ntebe gye tulwanira, byonna ngenda bituukako. Naye kwata peni n'olupapula, kwata wowandiika otaaginge n'omusirikale nga jjo bwe mwakoze. Nkugambye kwata video gikasuka embuya. Gwe kasito egituusa ku kota gaadi awo gugirekawo bajja gisangawo. Gwe kasito egiteeka ku kota gaadi, ono ali ku kota gaadi ajja giyingiza munda. Ajja giteeka yembuya. Bw'otuuka wali ekatabi ku SFC gwe giteekawo ku mulyango bajja giyingiza. Kasijjagirwa, Makindye, simanyi Bombo, simanyi Jjinja, Mbarara, Makenke, bonna bagabire, bonna bazifune. Gwe giteeka awo bajja gifuna, gwe sheyalinga bajja gifuna. Togenda n'essimu ng'otambula mb'ogibala bajja kukubira emiggo ku kota gaadi, gwe gisheyalingire wano ojja gitwala embuyambu espiyanga embungi baleetere. Tebakukuba emiggo egyo, gwe gisheyalinge bajja gisanga eyo ku nguudo za ku street za Facebook. Yes, bw'oba olina gw'omanyi mutere ku WhatsApp ye.
gujimutere ku WhatsApp genda wali ku share bwomala okunyiga share nga tojibikudde oba bwoba ogibikudde genda wali ogire link omuwereze link mu WhatsApp kuti yagiyitemu agiyingiremu ajja gifuna kakati wulira kwata wandika ekitabo kyaba Ssekabaka ekyokubiri Bassekabaka ekyokubiri essula 5 tuvudde ku lunyiriri olusooka tukyali kuba amagye bano tulabe amaanyi gaabwe n'obunafu bwabwe nti nabo bantu bagenda olumu ne beefuula abaakabi nandibadde nsookera eri naye leka nsookere bino kubanga gwe mutwe gwa vidiyo nja kusembera eri ne bwe munampayo eddakiika 10 nziyitemu wali bwe obudde bwe bunabanga tebutumaze gwe nga bwosha yalinga vidiyo kati kola bwoti wandiika ekitabo ky'Abassekabaka ekyokubiri essuula ya 5 okuva ku lunyiriri olusooka tugenda kukoma ku lwa 17 olwo awo mbadde njagala biri ebyeri tujja bireka ebyokuva eri ebyo byagye kazi biki okunonna sente ebyo tugenda bireka ebyo byabasumba awo nja kutandikirawo nga ndi kubasumba naye kati ndi kubasirikale ndi ku UPDF police ne mwinna abakuuma ddembe Bayibuli egamba bweti obudde bugenze ngenda kudduka budduside kika 16 zigenze nyina okuzigoba nzikomyewo nzisange nzikwate nzikomyewo kati wulira Bayibuli egamba bweti waliwo omusajja bamuyita Nayamani Bayibuli egamba yali musajja mulwanyi nga w'amaanyi nnyo mu bwakabaka bw'e Busuuli ye present Syria eyo Syria okuva edda Syria Egypt Palestine abo bolutalo lwabwe ne Isirairi lwavadda bakubagana ne bamala ne baddawo ne bakubagana ne bamala ne bateesa ne bakubagana era kyovula entalo zaabwe tebaziyingiramu ensi endala teziziyingiramu babaleka ne beekuba ne beesootinga zavadda mu Bayibuli era mune bamugamba bannayo omusajja akubye ekizimbe kya Al Jazeera kyona bakikubye ku ttaka bakikubye ku ttaka bo bajja kumala beesootinge waliwo omusajja bamuyita Nayamani yali muduumizi w'eggye ekkulu omukulu amekomanda mu ggye lya Syria present Syria ye Busuuli ey'omu Bayibuli gwe buli lw'osoma Busuuli ng'omanya eyo Syria Bayibuli egamba bweti yali musajja mulwanyi nga w'amaanyi era okuyita mu ye nti Mukama yali yawa Syria obuwanguzi Busuuli nga yagiwa obuwanguzi okuyita mu musajja oyo gwe bayita Nayamani naye Bayibuli egamba bweti mu lunyiriri olusooka newankubadde yali great man naye Bayibuli egamba yalina ekigenge yali mugenge gwe tofaayo leka nsooke nkusomere nja bikuddiza mu mbeera eri ewaka gwe tofaayo gwe sharinga video otuule bw'oba oyagala ekyokunywa funa ekyokunywa ku bbiiru yo tonkubira essimu nti ate bakubanja ku bbiiru yo otuule nze nja kubuulira kati kola bwoti genda ku lunyiriri olwokubiri Bayibuli egamba Abasuuli bagenda ne balwana ne Isirairi ne bawamba kwolwo Isirairi bagiwangula Mukama yabagabula Syria ne bawangula ne bawamba olutalo lubaamu okunyaga lubaamu omunyago bwe banyaga omunyago ne banyagayo omuwala ne bamuleeta eno mu Busuuli mu bwakabaka bwa Busuuli kati mu bye banyagiramu akawala ne kajja amekomanda n'agamba ate nnina omugole era Bayibuli emuyita mugole mubadde mumanyi mmwe bamugole mwekka Bayibuli n'omugole emumanyi gwesoma ekitabo ekyo kyenkuwadde munnaye ng'atwala akawala kano nga kabeera wali ka house girl kayamba ku mugole wa Nayamani ate muka amekomanda afumbe muka amekomanda agolole nedda ssebo n'amufunira yawo Kadaama naye nga Kadaama mu Isirairi Kadaama n'abeerawo n'akola naye lumu Kadaama agenda okulaba alaba mukama we nga mukama we alina ekigenge n'agenda agamba oli omukazi mugole n'agamba mugole nti naye mugole omanyi era Bayibuli emuyita mugole ne mugamba mugole omanyi nti mukama wange ono mmulabye
nga alina ekigenge naye ekigenge kino kale senga abadde amanyi ono mukama wange senga abadde amanyi n'agenda eri ewaffe Isirayiri omusajja wa Katonda oyo omusajja asobola obona ekigenge ekyo n'addawo n'atereera omugole teyabyogera teyagamba bbaawe teyagamba amekomanda ulira amekomanda alina ekigenge kakati nti waliwo yabawulira awo Sekadaama ndowooza omanyi ba Sekadaama balumika nga Sekadaama agenda agamba amekomanda nti owulidde oli omuwala bw'agambye mbasanze ne mugole nga boogera omuwala agambye nti senga ogende wabwe Isirayiri eyo mbuno basobola okuwonya ekigenge naye amani n'abuuza kikakasa oyo mwana akyogedde nti Bayibuli egamba ne bategeeza kabaka wa Busuuli nti omwana yagambye bw'ati wulira omwana Kadaama ensonga ze ziranda kugataliiko nfuufu eniti byakawungezi amasengejje agaliko ebisooto agataliiko bisooto gonna nga kyekijjuddeko kabaka bw'akiwulira kabaka n'agamba bw'ati nti kola bw'oti sooka okwataawo ssente sooka okwataawo ffeeza okwate ne miliyoni 6 mu 6 kalamba nti ye ogateko n'emigugu gy'engoye n'awandiika n'ebbaluwa n'asibirira Nayamani mu konvoyi yonna neggwaayo n'awandiikira kabaka wa Isirayiri n'amugamba ssebo ebbaluwa eno bw'eba ekutuuse to whom it may concern nyamba ku musajja oyo n'ebyo gwe kyonna kyoyagala tunakikuwa naye omusajja oyo baŋŋambye eyo asobola okuwonerayo ekigenge omusajja wange oyo alina okuwona ekigenge nga zeewuwa ne bakwata ebbaluwa n'ebyo byonna ne babitwala ewa kabaka wa Isirayiri ne babimuleetera ne bamugamba ayi Ssaabasajja kabaka owangaale nti eno ebbaluwa evudde wa mukulu munno nti otyo mukulu munno agambye muyambire amekomanda ono awone nti ate kiki kyabalewo nti batugambye owonya ebigenge ono omwana sooka omuwonya ekigenge kabaka wa Isirayiri yakola bw'ati Bayibuli egamba kabaka wa Isirayiri n'ayuza ebyambalo bye n'agamba bannange mulaba abantu bwe balina kye banoonya ku bannaabwe Omusuuli yakamala okunkuba n'awamba abantu bonna n'abatwala ebyobugagga byonna n'abiwamba bakamala okunkuba wano juzi kati akomyewo era alina kyanoonyako nze mponye omusajja ekigenge wulira omusajja bw'alina kyanoonyako mbunze mponye omusajja ekigenge kati banneyo ebyo nze mbitandikirewa Bayibuli egamba nagamba nawe onnoonyako bunoonya lutalo lulala wakamala okunkuba n'abuuza nze nnyina obuyinza obuwonya oba obutta bane lwaki temundeka bannamawulire nga babikutte edda ne bisaasaana bwe bisaasaana wonna ku mawulire everywhere ne bigwa network entawanyamu I don't know why kyova olabanga nsiriikirira mu kubanga bwe ntandikirawo ebigambo biba tebikwatagana na ddoboozi emimwa giba gitambula bulala ate nga n'eddoboozi lijja luvannyuma kyova olaba nsiriikiriramu ne ngikwata ne ngitayiminga ne kigenda ne kigwa amawulire bwe gatambula ne gagwa mu kutukwa kw'omusajja wa Katonda gwe bayita Erisa oli eyalagula Samaliya emmere n'atumira kabaka wa Isirayiri n'amubuuza gwe ani akugambye okuyuza engoye lwaki oyuzizza engoye ezo abo abasajja basindika eno gyendi gwe bansindikire bajje lwe bajja okumanya nti mu Isirayiri mulimu Katonda nsoma Bayibuli nno lwe bajja okutegera nti mu Isirayiri mulimu Katonda gwe basindike bajje n'agambe banaye omusajja abadde nayo banjagaza ki nze mponya n'abagamba kola bweti mukwate ebirabo byammwe temubireka wano n'ebbaluwa yammwe mugitwale mutambule bwe muti mukkirire mugende mwambuke mukole bwe muti mugende w'omusajja wa Katonda yaba abamalira ebizibu byammwe nze ebizibu byammwe sibisobola amagaali ne gakyuka konvoyi yonna nekkirira ne bagende w'Erisa bwe batuuke w'Erisa Erisa n'akola bw'ati
bwe yabalengera obugombe buza ne bajja bano ne basooka ne bavaako ng'era bw'omanyi bwe batiisatiisa bambadde eby'omu kifuba mulimu buno obugundi buno obupeeke buno obwa bullet proof wano bataddewo magazini y'amasasi wano ataddewo Bennett wano ataddewo gundi pista agitadde wano mu vivi wano mu nteegateega wano ayambadde ekigundi anti bamanyi okutiisatiisa ataddeko ka helmet n'omutula n'ogamba banayo omusajja ayina ekigenge. They are nothing. Mwebyo ebigundi bakwesemu ebigenge biyitirivu. Amme komanda omulwanyi Namiga ayina ekigenge. Kati bwe batuuka ewa Elisa n'abalengera bw'ati n'abatumira omuntu n'abagamba genda omugambe ndi bize naye mugamba agende mu Yorodani agende mu River Jordan yennyika emirundi 7 teyamulaba namulaba teyayogera naye ebyo byababatiisatiisa waliyo ababasinga. Gundi yagamba bw'ati Sheikh Nuhu Muzata nkola mu ofisi ya Allah. Yes, omusajja yali akola mu ofisi ya Allah yagaana okusinkana amekomanda yamugamba mumugamba agende yennyike mu Yorodani emirundi 7 kiwedde. Nayamani n'abuuza ejjooge liri mu Isirayiri jjoogo kirino mbadde mmanya agenda kujja anyaniriza nkwateka wali ekigenga ansabire angambe nti mu linnya lya Yesu owonyezebwe naye tandabye nakundaba antumira atyo omuddu yaŋŋamba atyo okunaaba mu River Jordan ewaffe tewali emigga ebiri gundi ne gundi n'ajoogera n'amanya genda woosome bine gana amazzi eke waffe eriyo emigga emirala ebiri egiri egitukula n'okusinga ono gundi Yorodani waabwe nze nennyika ntya mu Yorodani addugala bw'atyo ng'ewaffe waliyo emigga bwe kyandibadde bwe kityo naalibadde ngenda nennyika mu migga gye waffe Damasiko. Damasiko waliyo emigga naalibadde ngenda nennyika Damasiko n'agamba tuddeyo ewaka tuddeyo sigenda bikola ne basimbula ne zigenda naye baba bali mu kkubo bagenda musajja we ne bamugamba gwe soko olinde kokola bwoti omusajja bw'aba senga abadde akugambye ekisinga kaawo tewandi kikoze lwaki kino ekintu ekyangu kikuzibuwalira tambula tugende wennyikemu ekyo nakyo kiggwe tutegere nti owonye oba towonye ekyo kintu kyangu nnyo olunaku twaluse tujje ku ekyo tugende tumale gakikola ne bagenda bwe batuukayo n'ava mu ggaali lye bonna ne bepositioninga batiisatiisa naye balina ebigenge. Kati wulira n'agenda mu River Jordan n'akkamu omundi ogusooka bwe syo ogwokubiri syo ogwokusatu syo ogwokuna syo bamugamba 7 syo ogw'omusanvu agenda okudda Bayibuli egamba ng'omubiri gulinga gwa bebi ali eyo gamba nti amiina agenda okudda ogw'omusanvu bw'ati ng'ekigenge kiwonye awo wenkomye naye bw'ona osoma eri baddamu ne bakyusa amagaali ne bamutwalira ebirabo n'abagamba saagala ssente zammwe muzizzeeyo saagala birabo byammwe mugende munve ne mu maaso mugende Mukama abawonyeza mugende mugambe abalala nti mu Isirayiri mulimu Katonda kati eyo situuseeyo naye ate waliwo era omusajja yabinona omusajja wa Katonda omuto yajja n'abinona yagamba siyinza kukkiriza oguno omusimbi gugende bwe guti naye nga ye Elisa yabibagobya oli yabikwata n'awangula ekikolimo kye naye gw'owulira abo abasajja batutiisatiisa n'ababwereere balina ebigenge jjo nabagambye balina ebigenge by'obwavu balina ebigenge by'obubbi balina ebigenge kwegamba buli kimu kyonna kiri ku bo naye tebakimanyi. Katuulira wano wenziza batuuliza mu kyawandiikibwa kino kibakwateko 1 omusajja nga abatwalako ensi yammwe musooke mukkirize nti muli bannansi muli bannayuganda. Bwe mumala okukkiriza nti muli bannayuganda mukkirize nti ensi eno ebakwatako mmwe n'abaana b'abaana bammwe. Nayamani senga yeegaana n'agamba siina kigenge teyandiwonye. Amme komanda yakkiriza ne bamukuba mu mawulire nga yayita mu gataliiko nfuufu kubanga ekigenge baakiraba ne bamugamba olina ekigenge ekyali kiddako kukkiriza nti nina ekigenge.
kati senga yagaana n'ayisa press abo nabo batera okubeera ne beenanga enanga yali asobola okujja n'agamba ekyo boogedde bubi Flavia asobola okujja n'abikyusa Flavia yajja n'atugamba ebyo ebyabasibe bye bagamba mbu basi twagibye ebyo tebisobola kubeera bya UPDF ebyo mubibuuze poliisi ne prisoni ife UPDF tetusobola kuwamba abasibe ate ababadde mu kooti badda bati ate mu magye muleke nammwe ate kutuvumisa waite ennaku 3 n'agamba bali bulungi bali makindi wano mu barakisi yaffe bwe twatuuka ku kyakibalama yagamba kale empulidde olugambo oba bana b'NUP babaaki abaana batuvumisa mbuno ffe tulina kibalama kati CDF akozesa eki kibalama mbwali ife by'ebibiina bitukwatirako wa ombusimanyi Kyagulanyi yali gesitalinze ekibiina simanyi biki ife tetuba na bibiina fe awangula gutukubira saluti oba yawuli gesitalinze ekibiina oba kiwangula oba bakiwangula oba NRM ffe tebitukwatako ffe tuli ba Uganda tetuli ba NRM tetuli ba NUP konze bannaye ono mukazi ate nga byayogedde wa magezi nnyo konze bannaye Flavia jju obudde bugenda okukyenkya n'akomawo abantu ba Kibalama emitima gye bakkakkane Kibalama ffe tumulina ali bulungi nnyo era yalabye ne CDF neŋŋamba Mukama Katonda kati ekituufu kiki kati ne Yemani yali asobola okubeera ne beenanga yali asobola okubeera ne ba Flavia awo namujja nagamba buno obuwala bweyogeza wamma kyerisi kigenge oli yabadde azannya n'omwana we omwana n'amuwandikako ka inki wano kali kabadde ka inki ke kamubadde wano mu mugongo wabula tekyabadde kigenge wamma na Yemani yagaana ebyo ebya public relations nagamba no kituufu nze ndi mugenge n'omuntu ayina eddagala ambuulire ayina ow'okumponya ambuulire kati mmwe aba UPDF muyina kusooka kukkiriza mumanye nti mmwe bennyini mmwe muyina ekigenge kati ate kibavuddeko kirya Uganda muyina okusooka okukkiriza nti ekigenge ekyabalya obwavu bubalidde abaana bammwe tebasoma ekigenge kibalya naye mukiraba ate n'omukulembeze wammwe oyo simanyi command of armed forces taina solution ku kigenge kyammwe muyina kusooka kukkiriza ekigenge ne tukifunira solution akalenzi kakano duli kulwa na Yemani kaali kawala kekababuusa olwaleero akalenzi kayimiridde wano bakayita asiimu owire kababuusa kabagamba muyina ekigenge mugire bwe muti mugire tuwone ekigenge kuba ate mmwe kino kinene nnyo kyali kya Yemani yekka yafuba nnyo okulaba ng'akikontrolinga tekikwata ab'amagye abalala na Yemani ye nga bamuwandiika senga yali akisiize abalala era banditugambye nti yali akisiize banne aba first battalion bwe yali akibasiize kubanga yabeeranga nabo Bayibuli yali kiwandiise nga yasobola okutubuulira n'omugole gwegenda osome Bayibuli byonna mu ebiri ne Yemani kiri yakikontrolinga kyali kikye yekka ekyammwe mulemeddwa kikontrolinga kiridde eggwanga lyonna wabula muganya okukkiriza ne Yemani yasooka kukkiriza buli kintu kyonna kyoyitamu okukivaamu olina kusooka kukkiriza nti yes ndi mwavu ebbanga ly'onoomalanga okyalinayo obugoye buli obupya n'obwoza n'obugolola n'obukuba paasi n'okubamu akawoowo n'ojja n'ofiitinga mu banno naawe n'ogenda n'otula ku Tukke restaurant n'olya ekyemisana kya mitwalo 3 tojja kuva mu bwavu olina kukkiriza nti kati kituufu nze ndi mwavu nti otyo kati nyina kulya kikomando kya nusu 160 kati gwe yaligenze wali okweraga mu Tukke oli ati omuto gy'amanyi enkuba gy'etonya nze nakolanga ku Tukke nga tennaba kuva wano ku bitaala ekikomando kyawo kya nusu 8 naye capati na bijanjaalo enjawulo ebijanjaalo byawo biba bifumbe bulungi naye kisigala kikomando kakati bw'oba soko kitegede nti kati eyo level tokyagisobola gende wa mama gundi wali mu kawempe eno mmere kino kyoto bino bibaawo kwe mutuula wano aba aseesaamu ng'evvu libafuumuukira tuula mu woteeri eyo olya emmere ogenda okole osobole okusevinga omutwalo ogutwale waka okusinga okugutwala okugulya mu Tukke restaurant mbu bakulabe nti gw'olya ku Tukke
Yes, gendo oli ebijanjalo otambula odde ewaka naye abamu yeragalaga alidde ebijanjalo najjayo akati k'amannyo n'atambula nako olunaku lwonna agenda asokoola banneegundi alidde ennyama. Ebyo bya bwerere bikusibira mu bwavu. Sooka okkirize nti kati yes ndi mwavu. Nze nabikkiriza nga nkeera ku makya ne ngamba senga Mukama ampaayo 1,600 olw'ekikomando kijja kuba kiwedde. Ekyo kyonna nze siganangako mbeera yange era kasita ngituukamu ne manya nti kati eyo level ngivuddeko nzikiridde nti era newendi ndi mwavu naye nkyakkiriza Katonda mulindidde awalindirwa. Kati naawe gwewulira naye amani yakkiriza mwabayo PDF simanyi nammwe abakola mu gavumenti bangi mwagadde okubuukira oli waabuukira ng'ate si wammwe. Bangi nnyo abatuvuluzaawo mu gavumenti neyeefuula mbu naye y'omu ne Museveni. Ewaffe ebuwama waliyo omusajja yali musawo wa bisolo ab'ebuwama mumujjukire. Bino ebyokulonda nga byakajja mu 1996 ye yasooka okubeera kansala owa Buwama ku disitulikiti Empigi. Omusajja oyo yali musawo wa bisolo nga bamuyita Kabega. Kabega 1996 bali bamuyita Kabega mujjukidde. Yalinga musawo wa bisolo ng'avuga kipikipiki ekinene ne yeesimbawo. ye Kabega mujjukidde n'akola bw'ati bwe yali obwa kansala ku kyalo nga yakiikirira eggombolola y'Empigi yonna ku disitulikiti Empigi. Olwo nga chairman wa Mpigi disitulikiti eyasooka bali bamuyita Zimbe. Eyali sekuritale waawo defense ye Kabanda tata wa Aisha Kabanda. Uyu musajja ye yampasinga out mugundi mu mukyaka owokubiri. Uyu musajja oyo Kabanda ye yampasinga out ye yankwasa certificate yange eyokubiri. Kati gwewulira oyo musajja Kabega bwe yali obwa kansala ku kyalo n'akyusa enjogera musajja Muganda n'akyusa enjogera n'akyusa entambula n'akyusa enfaanana nga byonna ayogeranga Museveni n'agula n'ekikoofiira musajja Muganda n'Oluganda n'alwerabira. Obuyinza bumututu olwatandise okuwulira nga ye Museveni era ekyo kyekyamumisa akalulu akaddako kwefuula Museveni. Ne Bukenya mumujjukira wano nga vice president. Bukenya yatandika okwambala ekikoofiira n'akalulu amaaso n'ayogeza emikono n'agezaako okufaanana Museveni. You know. Bukenya n'ayogera olunyankolo olukutufu Oluganda olukutufu. Olwo atandika okuyingira mu kintu ekitali kike. Era omusajja bwe yamulaba ng'akola bw'ati n'agamba Bukenya yeggwe. N'asooka n'amukuba eruzira. Olwo amukkiriza levo zikkirira. Bwe yamala musibayo wiiki Museveni yennyini najja n'agamba bannange kola bw'oti ani yasiba vice president. Sikiwuliranga nako nti vice president bamusiba naye bannayuganda nga temutusaamu bantu kitiibwa ne musiba vice president. Bannange nga nange yali kifuufu wa wansi nakimanya nti Bukenya bagenda musiba nga tebannamusiba nakimanya nti ono awedde naye ne bamusiba ne yebakayo wiiki Museveni n'agamba nkitegedde leero. Kasita kakutanda n'olinnya levu etali yiyo nga biwedde ng'olwokkiridde genda onoonye Bukenya. Nziramu mulaba ng'eyali Bukenya tosobola kumute nga Bukenya yayiga n'okunywa kaveera nga Bukenya tategerekeka agamba banzitidde n'omwana. Bannange Brian bamusse bamafiya bazze wange ne babala n'amapaapaali n'enkoko bazibaze banzise be banzitira n'omwana nange baagala kunzita baneetisa n'ekitereke ky'essaamanya mu nsonyiwe nze neetisa ekitereke ky'essaamanya. Oyo Bukenya nali nsoma ku Wakiso Secondary School. Lwali lunaku lwa siriimu essomero yaffe neerizannya omuzannyo gwa siriimu ku disitulikiti awo Gindi ewakiso. Essomero lyaffe lisalagana ettaka ne disitulikiti y'ewakiso ne tuzannya omuzannyo nze nali taata
ng'omwana wange afudde siriimu ng'omwana wange afunye siriimu ate nga ffe abazadde tuganya okukkiriza tugamba nti omwana waffe bamulogera kibanja. Sipiiki yonna Bukenya gye yayogera njijjukira Bukenya yagamba bw'ati mu Uganda temuliimu asobola kufuga Uganda okuggyako Museveni. Ye yali vice president ku lunaku olwo lwa siriimu. Sipiiki gye yayogera njijjukira in fact nagenda ya anfuwe ne ssente Bukenya yannyima ssente. Ne mugamba sebo nga nze taata nze njogera ne ngamba bannange munyambeko. Omwana wange bamuloze olwo omwana yafuna siriimu nga agenda kutuula nga bagenda mutikira ku university. Kati nga waliwo akatundu akagamba munsondere ku ssente omwana wange mutwale mu basawo kubanga omwana wange bamuloga mutwale mu basawo ab'ekinnansi dino ddogo nga nganya okukkiriza nti nno siriimu. Ne ngamba mama muganya okunsondera leka ntunde ettaka lyange mu ba property master. Ebiseera ebyo waliwo property master Kasulu ye yaliwo. Ne ngamba if not kantunde ettaka lyange nti otyo nkole ki nzijanjaba omwana wange. Nengende wa Bukenya nga nsonda akasente omusajja Bukenya yannyima ebbaasa era omuntu eyanfuwa ebbaasa omusajja baali bamuyita Mayambala ng'era akola ku district yawe Wakiso nekyeyuna oyo nanfuwa yawe akasente sente awo ngende nzijanjaba omwana wange era omwana wange yafa. Mu muzannyo omwana wange yafa nga Bukenya nnyimye vice president yannyima ebbaasa naye Bukenya oli mubi. Namukenenula ne mulumika naye muganda wange nga nkamambwa anti embwa tekamwa temumumanyi mbwa tekamwa. Kati labayo kati gwerabayo naye Bukenya yatuuka nayingira mu kifaananyi ekitali kikyessebo nga Bukenya afuuse Museveni natugamba ate Museveni yekka yasobola okufuga ate Bukenya agenda okuvayo embuna afugemu kati genda omunoonye genda onoonye Bukenya. Ali eyo yayiga n'okunywa akaveera ali eyo anywa kabanga. Tamala emirundi yagamba bw'ati mbu yazimba ekibanda kya firimu ekakiri asolooza ku mulyango gw'ekibanda kya firimu kwefuula kyatali butakkiriza mbeera ye. Kati bali ku kadaaga bamugamba bamudropinze ku Kamuli stage naye talina na bodaboda emugjawo kumukkiriza waka mu kyalo. Ali awo alinda kali wakire wa boda wakagaali amukkiriza naye nga tubagamba temwefuula kye mutali nga bawakana naye Mani yagaana okwefuula kyatali. Naye Mani yagaana naye Mani yakkiriza n'agamba nze nnina ekigenge mmwe basajja mmwe aba poliisi n'abamagye musooke mukkirize nti ekigenge kibalidde kiridde n'eggwanga lyaffe bwe tumala tusooke tunoonyeze wamu eddagala. Waliwo akalenzi wano ku Facebook kabagamba musobola okuwona ekigenge ekyo mmwe kambabulire basajja mmwe mudeservinga okubeera mu bugolobi flats. Mmwe abeyo PDF mmwe abapoliisi mudeservinga okubeera simanyi mu Palm City bikoze bitya eyo yahamu nga mmwe musulamu ne muvaamu ne mujja ne mutukuuma mu mirembe bane nga munyumye nga mugolodde ne mwekuba ne ku kawoowo ne bane ne mutambula nga muwunya mmwe abasajja abatukuuma. Ogenda ku banka wali nojjayo ssente just emitwalo 7 ku ATM omusajja n'alookalooka bwoti omupoliisi n'alookalooka n'otambula n'osala ekkubo bwoti ng'akyakutunuulidde n'omuyita n'omulaga oti eky'ebitaano n'adduka emisinde n'asala ekkubo nga tamaze kulaba oba eneevaayo boda oba eneevaayo emmotoka ajja kunona kya 5 just eky'ebitaano ne kimukubisa emmotoka oba piki anti boda muzimanyi owa boda tabuuza bw'omulaba adduka n'akusakata piki ng'omusajja omupoliisi asala kkubo okunona koyini ey'ebitaano nga ne mutabani wange bw'aba ava ng'agenda ku ssomero n'omweki ebitaano tavaawo ate kati akiryemu ki gwe mbuulira gwe omwana we ekyebitaano ekyemisana akiryemu ki ku ssomero naye abasajja ekigenge kyabalya ekyebitaano kisobola omukubisa okada ne bamubookada twa gwe n'otambula n'ogenda ate babikubuza nno gweyisa omupoliisi osala emmotoka emu 2 nga babuuza ono abadde alagawa naye alemwa n'okwogera nti wabadde wampa ekyebitaano we busukka kkubo atyo kikomaawo n'avaawo ng'amenyese
ekigenge kyabalya baganye okukkiriza nti ekigenge kyabalya nabo beeraba nkugambye oli yali amekomanda yakkiriza mwe abapoliisi n'abamagye mukkirize nti ekigenge kibalya ate kambabuulire mmwe mulaba omusajja oyo abagiragira mutunda ggwanga lyammwe waliwo kati nga Katumba Wamala gweosobola beerawo Katumba Wamala kati essaawa zino nga wooli n'olabanga abaana be abali obulungi kubanga oyina simanye ebiyumba by'enkoko oyina ente oyina zifaamu olw'okuba mbu walaba abanyankole nga balunda naawe olunda oli musajja muvubi mbadde nkusuubira okuba nti gwe owessese oyina amaato naawe ovuba kubanga byebibyo naye olw'okubanga walaba simanyi bwe abanyankole balunda naawe oyina zifaamu era otwala bukedde n'obalambuza mbu naawe n'okwata omuggo nga Museveni n'otekamu butusi n'obalambuza olimba ebyo weebiri nga wooli lw'olifa lwe birifa genda onoonye abaana bakasirye eggwanga genda obuuze oba Camp David weeri oba Camp David ekyali namu oyo omusajja kasirye eggwanga olw'okubanga yaliwo yalinamu ebyennyanja nga bwagamba nti leero njagala kulya ngabi ng'omusajja yalunda engabi bwagamba nti leero njagala kulya musu nga gye guli mu Camp David aguyiga n'akuba essasi nalya omusu oyo kasirye eggwanga byakoma ku kasirye eggwanga ebyo bye babalaga mbu weemuli bikoma ku mmwe eggwanga lye batwala mulaba omusajja mumuyambako naye mumuyambako kubonanyaabonya baana bammwe eno gavumenti ebalwazizza amakiro omanyi kye bayita okulwala amakiro omuntu ali omwana we embizi ze zitera okulwala amakiro embizi esobola okukola bweti era kyova olaba bakuadvisinga embizi bwe beeyina eggwako omakinga sure nti ogiriimisa ezaale nga wooli embizi esobola okuzaala nga keezaala keerya embizi giveeko giraba edduka esobolera ddala okuzaala nga keezaala keerya bwekamaliriza ng'esindika akalala kasita kagwawo bwepa ng'ekalya bwemala okukalya ng'esindika akalala nga nako ekakima ng'ekalya embizi ze zisinga okulwala amakiro mbu n'abantu balwala amakiro kati mubuuza oba amakiro ge nze nabagamba ndi musajja wa Kabaka bwondaba dduka n'eddagala ly'amakiro ndimanyi gujja kujja mu kabokisi njadde kubuulira waliyo n'abantu mbunna bali abaana baabwe gujjangu mu kabokisi naye eryo ddyo oleeterako gundi esimu ya mobile money nga sinaba kukugamba ogenda sooka buweereza ssente nkuwa eddagala ly'amakiro bino ebyomwojo byo byabwerero oyagala Saala I will pray for you saagala ssente zo no sisobola kukusabira ssente kubanga nange Katonda yampa kiwe genda owone mu linnya lya Yesu ate waliwo labayo Elisa yakola bw'ati Elisa yagamba omusajja genda onaabe mu mugga n'atamulaba waliwo omuntu gw'osabira n'agamba naye pasita ng'akasaala kabadde kampi neŋŋamba laba Nayamani yagamba mbadde njagala aveeyo ankwatekwateko bw'ati mpulire nga nkwata awo ku kigenge mpone yamugamba genda onaabe waliwo omuntu ajja n'agamba pasita mpulira omutwe gunnuma gumbobera eno mu maviivi kati ate mpulira obukooweekoowe bwe mba ntemya mbiwulire eno ku bisinziiro kati ate byo ebisinziiro mbiwulire eno mu nkokola kwegamba nze nasseetegeera n'omugamba kale Mukama akusumulule mu linnya lya Yesu badde akasajja keewulira kano pasita ng'akasaala kabadde kalema ng'akasaala kabadde kampi nedda mbeera nkusabidde omuntu ayagala osabe essaala ya ddakiika 6 waakiri odiyo ya ddakiika 7 ku 9 awagambe wabula pasita osaba pasita mponye neeyanziza bw'omugamba obugambi nti genda weggire takkiriza leka mbawe buno obujulizi waliwo omwana muwala bambi tikuyisa bubi leka nkiwere obujulizi waliwo mwana muwala alina problemu ya skin ye eringa egira neska enkanyanya bweti nebanga ey'omukadde emusiiwa agamba bw'ati ekakanyala bw'ati yagimperezaako ne ku bifaananyi nagamba pasita skin ye nenduddeko kuva buto era bwe nali nvubuukirira yambuza n'emirembe nga sisobola kuyogera ali mu kiyumba ky'Abawarabu naye n'Abawarabu tebamanyi mubiri gwe bwe gufaanana anti be baagala ebiwanvu si be babyagala omuwala akanya kwambala biwanvu naye tebamanyi kikyakwese bambi era yajja amanyi sikini ejja muzzisaayo ewaka naye Katonda yamuyamba waali akola yaŋŋambye bw'ati ekikebe ky'ebizigo ekinene kye nsobola okwesiigira emyezi 6
nkyesigira wiiki singa 3 omubiri gusobola okuwewera ko kuba gunsiwa nengutakula ne gujja n'omusaayi sibitegeera ningamba eno sala kijemba nsaba nembuza mukama eno umuntu mwana tumukolere ki nempulira ekintu ekinga nemugamba funa bucket kati wakaita ke naku 2 nemugamba funa bucket nti otyo gisabi tekamu amazzi ogagambe gwe mazzi gwe kati ndi mu Jordan ganabe naku 7 ganabe naku 7 ng'ogasabira ndi mukonyika mu Jordan nga Nayamani bwe yennyika mu Jordan samusabidde funa bucket osabira amazzi gwe wennyini bino ebintu tebiri mu logiki nze nzikiriza nja kukomawo wano munzijukize after 7 days njabbawa na Bible egamba bweti Nayamani bwe yennyika mu Jordan yagenda okuvamu ng'olususu lulinga lwa baby namugambye gwe muwala gwe ogenda ku abawarabu ogenda bambalira mini kati bategeere nti lwakuba badde oyambala ebiwanvu naye olina sikini enyirira bwe nabuuzizaako omusawo wange omusawo yatuwadde simanyi agenda akole salakorokoroterejiki simanyi ani testi akole puratara testi akole kirikurukuru testi nga byonna tetubitegeera ate bya sente empitirivu kakati ffe bakadaama ne basekadaama ezo tugenda zijjawa simanyi akole yakawago simanyi urino simanyi whatever ebintu ebimu byannemye n'okusoma antibiology mumumanyi namugambe wamme ebyo tubireke tubiveeko ebyo nti teeka amazzi mu bucket gwe wennyini gasabire ogambe mukama ndi mukonyika mu Jordan ennaku 7 gye mirundi 7 Nayamani gye yejja tugenda kudda wano tubaawo obujulizi n'ebifaananyi nja bibapostingira kuba tebiriiko face ate bwe mbipostinga nga temugamba mbuno mbalimba mujja gamba mbuga kati nafunyeyo ow'omubiri ogutukula ne mugattako n'ow'omubiri ogundi ne ngamba mbuno yawonye bwe ndiba nkibagambye ekiriba kyekyo bwe kiriba tekiwedde tulibuuza mukama kati tugende ku face ki endala eddako era neyo nja gibabuulira yes kati gwewulira esale nyimpi gundi gyembaddeko nti oyina omuntu gwogamba ekikamunagane naawe pasita ate bwe wandibadde okoye nno wandingambye tuddemu tunyumye enkya naye olinga nejjako kakati akakasala kawonya nkugambye Elisa yamugamba bwati teyamulaba nako yamutumira omulenzi bamuyita ani office messenger genda omugambe tajja wano tandetera abasirikale be wano mugamba agenda anabe mu Yorodani kiwedde temumuggulira temumukkiriza kuyingira so naye Nayamani ye yasooka nakkiriza n'amanya n'agamba kituufu ndi mugenge kakati leka nzikirize era bannamawulire ate bannamawulire bwe bamanyi basaakiriza wama amekomando oyogera ki ogamba kyabewaka wamaha obagamba kyogamba kimbuno oli mugenge kituufu ndi mugenge ate ndudde nakyo gwe bannamawulire balina engeri gye bayinza okuteeka ku bunkenke n'ogamba ani afudde eyo wali agudde waliyo kiki ne badduka emisinde ne kamera n'ogamba banna kiki ekibaddewo wani azirise mbuno nga baagala kusaka mawulire bwe muti ate nno bonna n'abaseeni eni n'abaani n'abalabye ene wakagame n'egundi makuroni ne ngamba kiki ekigudde e Rwanda era bwe batosobola misinde kyova olaba military esanga obuzibu okubagoba military yagoba omuwala owa military yalinga akongoka ate omuwala n'agwa yali amulese ne bamukuba enkizi tono gimenya naye omuwala yadduka emisinde n'embuzo n'omuwala adduka ndowooza okukola amawulire olina okuba nga olinamu emisinde abasajja badduka ne bateeka ku bunkenke akutte kamera nnene akutte standi alina akasawo alina essimu n'ogamba kiki kino babikola Nayamani nakkiriza n'abagamba ndi mugenge naye era ne bwe yawona yaddayo n'abagamba kubanga era bakiwandiika nti Nayamani yawona mwe basajja mmwe obudde bungenzeeko basajja mmwe musooke mukkirize nti muyina ebigenge n'eggwanga lyaffe muli lwaziza ekigenge mmwe musibye ekigenge ekyo mu Uganda bwe munaakikkiriza tulabe bwe tujjako ekigenge naye muganya okukkiriza era mmwe mulwadde amakiro mmwe mugenda okubonyaabonya abaana bammwe n'abaana b'abaana bammwe kati mwerabanga abalina zifaamu mmwe bakatumba wamala lwe tunaakuziika lwe tugenda okuziika faamu eyo lwe tunaakuziika laba Nayigaga Kazibwe Specioza yali alina n'akatale nga bakayita Nayigaga genda okanoonye Nayigaga market
ne bamurankinga mbu yasinga obulimi n'obulunzi yali alina enkoko alina biki ng'aguza baminisita banne anti olina okugula ku vice president osobole okufuna trip ogenda mu America. Nayigaga n'afuuka Nayigaga nga baminisita b'e Masaka bavuga emmotoka ne bagenda ne bashoppinga mu Nayigaga market. Lwe yava kuwa vice president genda onoonye Nayigaga market ebigenge bijja baluma basajja mote munnaba. Gendo onoonye Nayigaga kakati Nayigaga akyaliwo naye abonaabona agezezaako okuba musinga baaka mbuno simanyi tumusindike simanyi mu East Africa simanyi mu Africa yagwa kakati abaana bammwe kati teebereza Nayigaga bw'oba obonyebonye ng'okyaliwo olwo omwana wo mwali mukola bye mwali muyina okukola mu biseera bye mwali muyina okubikoleramu. Famire ya Nobo Mayombe eriwa, famire ya Kazini eriwa, famire ya Nyakirima eriwa, famire ya Kasirye Gwange eriwa. Njaziba wa zonna guni zimaleyo. Mulwadde amakiro mwe mulidde omulembe gwammwe mwe mulidde generation zammwe. Ekigenge muganyo kikkiriza naye abaana bammwe bali kuba amalalo gammwe emiggo. Nkubuliridde wano Katumba Wamala bazzukulu bo oba abazzukulu bo bali bagamba nti ono ye yali amme komanda atasobola kutaasa Uganda bano g'emipeera naye gwamanyi omugo gw'omupeera anti tegusensebuka mmwe ekyabakola Muzeeyi Katongole eti yabakubako yayinanga omwana ewakanga y'omulimu gwe ensonda buli lwekendeera emiggo ye gwakuba nga buli lwayitako ku ttale n'asanga omupeera omulungi alina okuguteekawaawo mu nsonda omumwanyi omulungi alina okuguteekakaawo mu nsonda era nga Muzeeyi atunulawo bw'ati nga wajjudde n'amanyi ono omwana akola. Nze nali wa Kamulali n'ageza n'atuuka okulya emmere nga tewali Kamulali awuwire yajja. Lwaki tewali Kamulali ku ttaka? Kati n'ow'emiggo bwe wabaawo ow'okkuba nga tewali miggo ng'amuyita. Lwaki wano tewali miggo? Oba ye gwagenda okkuba naye nga yagitema giino bbeera waawo. Buli omu yali alina loolo ye. Kati emipeera emirungi abaana bajja ginnoga bakuba amalaalo ga Katumba Wamala. Yes, kubanga we yali alina okukikolera teyakikola. Abaana bo bajja kubonaabona. Mulaba wano nga mukyatujooga bajja na kunoonya akabodaboda waakiri bavuga akabodaboda okufunayo ekyokulya nga tebalina na busobozi bufuna kabodaboda. Ffenno tukyasobola okulwana ne tukeefunira. Tukyasobola okulwana ne tukeefunira. Nze nalwana mu Kampala awo n'ensooka n'enfuna ez'abagagga. Ne mmalo zivuga ne ngamba naye nedda essente ze musasudde senga nali nvuga looni senga ngimazeeyo ne nwana ne noonya enkesi n'enfuna enkadde ne bagimpa looni nga nkadde efaafa bagimpadde ku bukadde 3.5 nyino givuga emyezi 13 ne givugira emyezi 9 nali nyino givugira emyezi 13 16 ne givugira emyezi 9. Endagaano yali egamba emyezi 16 in case olw'ebigwa tebiraze. Nali nyina omuwa emitwalo 6 buli wiiki ne muwange emitwalo 10 mu myezi 9 nga ngimazeeyo. Nange olwo nwana mbeereko ne piki eyange. Ffe tukyalina obusobozi obusobola okulwana naye abammwe n'obusobozi buli babula. Balitunda ebijja byammwe gwe Katumba Wamala. Abaana balitunda ekijja kyo ate njagala nze mba nkigula nkusimuleyo nkuwe embwa zikulye. Nze nja kukkiriza amawulire gayite omugagga yaguze wano. Omugagga yaguze Katumba Wamala, amagumba ga Katumba Wamala bagasimudde bagasudde ku nsiko ye njagasuulako. Njagala nze mbangulawo ngasuuleko otegeere abaana bana babakunguzizza nga n'ekyapa bakimpadde nkusuule ku nsiko tukusimuleyo nkusuule ku nsiko kukubonereza nti ekigenge kyakulya gwe n'otunda generation yo mulwadde amakiro ge mutamanyi nti mmwe mulidde generation zammwe. Omusajja mbagambye omusajja yagamba bw'ati Kabaka wa Busuuli yagamba sina busobozi buwonya musajja wange kigenge n'amulifaalinga ewa mukulu munne Isirayiri. Oba Isirayiri bwe bamugamba nti omusajja wuuno muwonye yayuza byambalo. Nagamba banne omusajja agenda kuddamu ankube kakati ampadde ekintu ekinene kye sisobola nze muwonye ntya.
nkimanyi ne solution zammwe temuzimanyi solution z'ebigenge byammwe nkimanyi musobola kubanga temuzimanyi ate ne gwe muzisuubiramu si yoyo mwe musooke mukkirize nti ekigenge kyabalya bwe kimala okubalya bannayuganda balina solution mwegatte ku bannayuganda buwala butoototo bwe buti buwala butoototo bwe buyina solution bulenzi buli awo mu people power bwe bugenda obbawonya ekigenge naye ate mukyembeewuunyako tubawonya ebigenge mutukuba masasi tubawonya ekigenge mutusiba Sky Soldier ali wali abagamba bannange muli balwadde ba kigenge mukole bwe muti temukkiriza bwe mumuleeta bwe mumuzaayo omwana alemeddeko abagamba muyina ekigenge paka lwe munakkiriza nti muyina ekigenge Katumba Wamala ayi Mukama Katonda w'eggulu kino nkiragudde ompanga awo we baliziika Katumba Wamala w'obanga ompa era bwe baliŋŋamba nti kino kijja kya Katumba Wamala olumala okusasula bwenti ne bankwasa ekyapa kyawo Katumba Wamala ngenda kusimulayo nkuwa embwa zikulye bw'oliba owedde ku magumba zirinuunanuuna amagumba waakiri zirinuunanuunako neyisaako bwete lulimi we kukubonereza nti wagaana okukola kye wali olina okukola mu biseera bye wali olina okukikoleramu bwe mutakkiriza nti muyina ebigenge kijja kufayalinga bbaka mulimba abaana bamwe bajja kufuuka emmomboze anti bakuze mmwe ba ame komanda mumala kutubba misolo ne mubaweerera mumala kutubba misolo ffe ne mututta bo ne beeyagala tebamanyi kukola tebamanyi kukola kubanga bafuna za peeni bafuna eza peeni obudde bujja kukyanga peeni eyo weddemu inki nga n'empapula ku mmeeza ziweddewo gwe yali abibawanga toliiwo nja kutuma baana bo bennyini kubanga saagala byakumpaayiriza mbu nakusimudde mu ttaka nja kugamba abaana mukole bwe muti guno omudidi mugulaba nga ssente ziri bwe ziti ettaka nja ddigula obukadde 600 wamma munsonderangako ndijja ne mbagamba ŋŋambe abaana musoke mumusimuleyo mwe mwesimulireyo kitammwe saagala gambe ate omuntu omwavu gwe omunyumiza agamba bugambizi n'engumbagumba bakwate ensuululu bakwate ennyondo bakwate najjolo bakwate effumu bakufumite paka lwe banaakusimulayo nze mbagambe mwe mumunteeraawo mbasasula ezaabwe batambule bagende mpite embwa z'oku kyalo waakiri zirinuuna ku magumbago ekyo ekigenge kye mutulekera n'emagombe kijja basangayo obudde bugenze sinabagenda ku pointi ndala leka njigendeko zino pointi 2 leka nzigendeko ng'obudde bukyali bugenze n'okugenda olwedde naye gwe wulira twalonze lead of opposition buli omu akivuunula bubwe mwenze kambabuulire maama olumu yayombako ne taata n'asensinga nti omukazi ono agenda kunoba taata n'agaana okuddamu okuzungazunga ku kyalo taata n'abeera ewaka ate ng'abeera ayombako ffe taata ono atatambula kumbe yasensinze nti maama ono agenda kunoba ne babeerawo awaka ne waddawo ne babeeraawo taata bw'atambulawo n'abanga agenze nadda maama n'agamba mbakubanga nsimbudde abadde ankutte olwo mbw amumanyiiza ffe nga tetumanyi nno tubitegeera luvannyuma naye wulira maama yatandika okusombayo ebinene ebintu byebinenenene n'abitwala ewa mukwano gwe baali bamuyita nassaza mumumanyi omanyi buli byembabuulira mbiteekako gundi saagala mugambe nti nno mbalimba anti mujja kugamba kasajja kwogera nnyo ako kalimba omukyala baali bamuyita nassaza nga maama akwekayo ebimu taata tamanyi anti omanyi baabasajja babeerawo kasita atuuka ewaka naalya nanywa neyeebaka tamanya mbu n'ekintu bakijje mu nnyumba muganda wange we byali nga biringa ebiwedde maama yanoba taata n'abuuza bannaye kati ate ebintu ebyaggwa maama wire yano olwo lwe nabagamba lwe namunona nze namutaasa omunona nze namutaasa omunona yaŋŋamba wire ennyamba maama we yagenze konze bwe nkuyamba toddamu kunkuba nkutaase nkuleetere mukazi wo nze yali maama wange nga ye mukazi we ne mugamba okuddiza mukazi wo toddamu kunkuba
anti kati nze nina obuyinza nangamba ntaasa nimugamba tugende nangamba kati gwe sooka yonze nzija kawungeesi ne mumukomezaawo ye yalimanya kyalimpa oba gavumenti yelimpa yamanyize mukazi we namumukomezaawo naye wulira ng'abuuza ne naawe maama wira ebintu ebyayita ebintu bye twamala ng'amubuuza ani yakugamba nti twabimala ani yakugamba nti byaggwa gwolowooza okuteekawo lokodawuni maama okumanya yabimala yadde ne mu nnimiro n'alima n'agenda n'asala n'amalagala abyalakaawo agamu agabisse wali amaze okutegeka ensigo gy'agenda okusiga wano ekyemmanga waliwo emiti gya muwogo entuumo bwete taata n'amanya nti ate yo entuumo ya muwogo yonna agenda gisimba wali gisimbira kumbe noono amulobesa ye taata yagamba akiwedde mama n'atandika okusambula taata n'amanya nti biwedde mama yamubuuza ani yakugamba nti nno byaggwa era byaggwa ddi nze gwe wakuba mbu byaggwa mmwe bino ebintu tebinnaba kuggwa ebyo ebintu olumu obikola ng'oyagala kunoba anti tolina wooyita FDC ekigitubonyaabonyesa yo mugimanyi FDC nyiivu nnyo mbu kubanga twalonze naye bannange Kyagulanyi oli mujozi Honorable Kyagulanyi jju mmwe kambabuulire Kyagulanyi yagamba bw'ati bano abantu tugenda balabisa Kyagulanyi bukyanga ajja takolanga koloosi ne mukulonda leader of opposition ye muwanguzi nkugambye yajja n'ekitala kya bwogi bubiri bwe kitasala Museveni bwe kitasala ali ku ddyo kisala ali ku kkono FDC eri mu maziga yo ggolo yayo ebaddenga yakulonda leader of opposition nandala yali yabala nti ku luno ye leader of opposition olwaleero ne ku kakiriko ne ku kaki n'omuntu avunaanyizibwa ku tissu mu parliament n'omuntu avunaanyizibwa ku pepa mu toilet nandala mafa bitaliiko okujjako bamutaase eri ku shadow cabinet tebaamuwadde nsereko tebaamuwadde nenzijukira nsereko lwe yaleeta nagamba mwe mbasekeredde nze nesimbyewo emirundi emeka nze mmanyi ebyobufuzi kakati muno naye empapula za people power zikole ki people power sindi gesturing nagenda tuletera fayiro nene bweti kwalwo namulaba naliko navuma Kyagulanyi kyatamuvumanga kiriyo newuunya omuntu abalobesa ate n'abagamba nti muno n'empapula za people power empapula za people power teziri registered tezina logo mu electoral commission erina kutwalayo olupapula luliko logo people power si kibiina kakati labayo wano nesimbirawo ku NRM olaba wano ne wano ono 97 ono 65 nembuuza Nserekunga yesimbawo dda n'atusomesanga bwe beesimbawo kati empapula za people power mugenda ziteekawa mbabuuza nalyoka bulagi ngawo nemugamba Nsereko genda mpola nkubanja era kwolwo namuyombesa nnyo kugundi ye kulaivu ye namuyombesa nangamba laba wano waliwo ali mu fake account yeeyita Asiimwe Wire tuyagala mazima nze nkugambye njabba buli bye mutayagala kuwulira naye nga bye bituufu okuwulira olwaleero ne ku gavumenti ya gesti ya shadow taliiko Kyagulanyi oli musajja nkugambye Kyagulanyi yajja ne Jambiya owakkono bwagiwona owadde tagiwona ekirala mwekambabuulire olaba Premier League eyina tiimu Manchester United ne Arsenal ezo tiimu bwe ziba enfu Premier League abeera mufu almost n'omupiira gw'ensi yonna Spain waliyo Madrid ne Barcelona Italy waliyo Bayern Leverkusen ne Bayern Munich ne gugundani waliwo mbyeerabidde n'obyerabira ebbanga ddene nnyo Schalke ofo simanyi nani omulala waliwo tiimu endala nkyabijjukira era mbijjukira munninamuko katono ezo tiimu bwe zifa omupiira guba gufudde naye kamwende ku Bungereza kubanga mu Africa ne mu Uganda gye tusinga okuwagira newankubadde olwaliro ku Champions League olwaliro basobola okukubuuza tiimu ki eziri ku Champions League final zonna ze Bungereza naye abantu bayinza okubanga tebazimanyi kuba tebaziri munamu interest
eri abaziwagira kituufu naye si kumutendera guli njagala ojjukire lwe twali just ku semifinal Arsenal United ng'osobola okugamba eyo final ya Champions League kati ezo tiimu bwe zifa ebbiri Premier League abeera mufu ebyobufuzi by'e Buganda bwefa ebyobufuzi biba bifu ekyo Museveni abadde akikoze indirect nga Ssebuganda era kyovulanga nti ebyobufuzi by'e Uganda bibadde byaggwamu amaanyi kubanga Museveni yakutula bukyanga batandika okulonda lead of opposition wallahi teri Muganda yali akikuttemu just lead of opposition era bakiralambaza bakizeeri nandala mafaabi wafula ogutu ogenga latigo le balinga abakikyusa ne bakitwalako ne Kasese ne bakijjayo mangu ne bakizaayo eggulu awolo kyani niyo abasajja basiguna bampuuga abagezi nga tebabakombyako waayi kiringa ekitono naye era nakyo kirina impact zaakyo naye nga babagamba Museveni yatutega opposition yeyiye nakwata Buganda n'agimalamu amaanyi politics wa Uganda nafa kuba Buganda efudde Buganda bwesi tusenedda mu politics omutuufu kyenjogerako mu kirabye kakati gwawulira nandala aliye yakaaba anyiga biwundu Salamu Musumba anyiga biwundu bonna abajeregaho nale Kyagulanyi Ssemujjunganda chief whip kakati eyekaba mu whipping Ssemujjunganda bannange njagala Ssemujjunganda musajja mugezi naye wummulako omuntu buli lwotayagala advice buli lwotabala wummulako nawe bakuwipinge nkugambye ate tebinnagwa ono omusajja yakolanga tata ono Museveni akoze nga tata gowulira mu political education batugamba bwe bati amakaye government esooka waliwo politics abeere wakakula kuba gwe batomukkiriza nti no politics muzeeyi awaka yatuteeka mu lockdown sebo mbu mama tanoba era lwe yajjawo lockdown mama yanoba nze namutaasa mugende mumubuuze nsobola n'obbawo ennamba ye mumubuuze abijjukira akaddiyemu naye abijjukira era tuddayo ekano tubinyumyamu ne musekera ne mugamba ojjukira nange bwe nakukwasa kati ne Museveni atutadde mu lockdown mbuno Uganda tenoba olimba kale beerawo ffe twagenze ne tusala amalagala ne tutema n'emiti gya muwogo n'ebinnya ne tusimba ne muwogo ayinza n'okufuluma n'asuula n'obutengo n'amanya ono omukazi waali maama yali alina embizi ye yennene gye mbagamba eyo nnene bw'anoba n'agenda tata n'amutiisatiisa lwe yagendayo namugamba abaana ngenda batwala embalala ngenda batwalira jjajja abwenze nze kuba yali amanyi maama tayagala tugende embalala nga tayagalira ddala tugende embalala ng'era ekyo buli lwakyogera nga maama akutuka ku luno yamugamba batwale namugamba ngenda funa sente mbatwale namugamba teweebonyabonya tunda embizi yange obatwale taata lwe yamanya nnono omukazi kati watuuse omukazi yekyanze yamugamba njikuwadde embizi eyo genda ogitunde enkya bakeezi obatwale awo taata naleka agenda ku pulaani binagamba wire kola bwoti keera ku makya gwantaasa Museveni olimba ne bw'oteeka mu lockdown ya gwamanyi mbwera abatwala mu lockdown olimba taata kyamwetaagisa okuvaawoko yansooka n'avaawo n'akomawo mama nagamba handowooza agenze leka nsale mama abikubakuba mu bwati pulaani taata najja mama nagamba wowe nnyabo nga mponya omusajja abadde agenda kunsanga mu kkubo n'entwala abakyala bedda mmwe tebaanoba nga mmwe ab'ennaku zino ebintu mubitwalira ku WhatsApp anti obikuba kifaananyi ebyo n'obisindika ewaka n'obisindikira maamawo olwo nga kabadde egenze ku WhatsApp bannange social media yatujjira nakwata entebe z'omuddiiro nazikuba ekifaananyi omusajja ate ogenda okudda nga teziriiwo ng'omukazi yazisindikidde mu WhatsApp ne zigenda naye abedda bakolanga bwe bati yakwatanga gomesi ye n'asibamu ebintu byonna entwala nga nnene bweti n'agyetikka ku mutwe n'omusanga ng'atambula bwati n'entwala era ensi yonna n'emanya nnono mukagundi anobye kasita walabanga engugu efaanana bwetyo engugu yali enoba yali eyawukana ku ngugu endala era nga bw'omulaba ogamba oyo agenze nze nabiraba ono mbanyumiza 1923 fe abaliwo twanyumirwa obulamu twalaba ebintu wammanga awo
naye ssebo olunaku lwaki era maama yanoba ate namugamba ebbanga lyonna gye tuvudde tebinaggwa bibadde tebiggwanga esudaani ow'esudaani yababba n'alowooza biwedde abasajja bwe bamuggyako n'ababuuza naye bannanga omugaati obugaati just kubusi ne banzigisaako kubusi ekintu mbadde nkirese ne mbagamba katubawe kubusi ne bamugamba nedda biri ebyaluli bibadde tebinaggwa biri bibadde tebinaggwa n'ababuuza naye nammwe ate ebintu byedda mukyabiriko ne bamugamba nedda bibadde tebiggwanga mu 7 bino tebiggwanga ifo okutema ekinywa kya muwogo olowooza lwaki ate Museveni yasinga okimanya nti tebinaggwa kyova olaba abazzayo mu lockdown Uganda teri mulwadde wa corona nkiddamu Uganda teri mulwadde wa corona naye Museveni alaba omanyi tata ne mama babeerange waka ne bazanya politics oyo nga ffe abaana tubeeraawo tusamba mipiira kulya kunywa kwebaka nga tetumanyi nti awaka waliwo ne politics agenda mu maaso tata ne mama be bamumanyi ono yekweka agenda namwekweka bwati mbitooka agenda okulanga munnaano banaavaayo ffe abaana nga tetumanyi kati byebiri e Uganda obudde bujja kukyaba bagambe breaking news muzuukuke nti kiwedde mujja nakutya mugambe bibadde tebinaggwa nkugambye twabuuzanga taata mama aliwa nti yanobye kiki nga ffe naye mukama nga tetumanyi nako nti no babadde bayomba okwo kulonda leader of opposition twasimbye muwogo tuli mu kubyala bikata mwe musirike mbabuuliridde wano wulira bamawu bali mu maziga kuba bo babadde bajja mu bululu buno nga golo yaabwe leader of opposition ejjambiya yabakutte tekuli mutwe batonya musaayi biwuduwudu batambula biwuduwudu nandala mafabi ali wali takyabitegeera kubanga abadde ku luno ye leader of opposition nga bamuteekateeka kakati gwe leader of opposition gwe gwagenda kukosase tekuli ali kukosase nedda gwe wa paaka nedda omuyaga omusiyazi kasasiro stage ye yalonze parliament mumukubireko mu ngalo mwe Kyagulanyi mwe bwolaba Kyagulanyi dduka bwolaba nga Kyagulanyi asirise teweebaka tunula nsereko yabadde minister of defense owa shadow oyo musajja nze nagenda okutula ku university nsasule sente zange musome mukugukemu temulowooza nti no byali byabwerere bw'omulaba nga asirise edduka nandala mafaabi bagenda mu whippinga semujunganda wakuwipinga nsereko buli eyamuleta kama wagali tewali kuteesa Namboze yagamba bwati honorable Namboze madamu teacher oyo mutya bwe mulaba kudduka oyo mukazi muvenako yagamba bwati obudde bugenze naye mu nsonyiwe yagamba bwati nali ne munganda mulya nnyama nenkubira Nobati mawe simu nga twogera ku nsonga za DP nga nganye okuzzaamu ekitundu kyange ekya Buganda kyenkulira amaanyi namuteeka mu loud voice nga mulya nnyama awulira Nobati mawe nangamba bwati nangamba gwe Nambozo ndeetako amawaggali kuba ye mawu yali amanyi nti Nambozo ali yekka Namboze n'ateekako omujulizi gwe Namboze enkubuwulira kino wepankapanka ne DP mu kibiina kyammwe ky'Abaganda kati no sigenda kibawa DP ngenda giryako empeke nja gibaddiza nga kikongoliro DP ngenda giryako kasooli mbaddiza ekikongoliro era wendigenda obaddiza DP nga tewali Muganda asobola kusala kiyira kudda eri nga Nobati Mawu akigamba Namboze ye yali amanyi nti agamba Namboze yekanga Namboze aliko omujulizi mulya nnyama nganda n'agamba omusajja agamba eki nti wendibaddiza DP muliba temukyasobola kusala kiyira kudda eri era n'adibaga DP n'abakola byonna bye yakola nekigwa mu kutu kwa Kyagulanyi n'asirika wulira Bayibuli egamba bweti Dawudi n'awulira era n'alaba Goliyasi nga atiisatiisa Isirayiri n'abuuza agambye eki n'asirika Dawudi n'asirika
n'agamba ha oyo muwulidde, n'agamba ono muwulidde. N'alonda amayinja 5 weewaawo 6. Omusajja n'agenda akola NUP. Kati olwaleero bali mu kukaaba. Wulira DP bwegamba twabadde tulese n'omuntu ali ku mutendera gwa sipiika. Omusajja yajjayo vice president yabadde agwana okuteeka mu gavumenti eye ya shadow. Nedda sebamala wummula. Semujunganda anti babadde batulaga nti bo be basaana okubeera ku mwanjo okulidinga kale tukkiriza twamulonze leader of opposition twamulonze government twagironze naye muwummule basajja abasajja bano bayambako mu 7 okukutula Buganda opposition FDC nge making sure nti bwebeeronda omuganda tebamuwa kifo kyankizo just mu shadow government. Era nga bayita Katolugwama ne bamugamba go wa culture and what naye nayime nagamba nze nkulira culture am a minister naye nga tebayiza kukuwonya de leader of opposition kati kadenge ziwuba zidda Masaka Kyagulanyi mu mukubireko mu ngalo oyo omusajja bw'omulaba adduka ate tebinnaggwa. Katusooke ku bano nabo babadde bayitiriza nnyo akatijjo bayitiriza nkugambye yajja n'ejjambiya ziri ezisaawa ekibira bw'oba osaawa ekibira tosawa bwoti ate era okyusozze bwoti nedda ogula ejjambi yange eri bweti n'ogiwagala eno n'eno buli lwokola bwoti osaawa mu 7 buli lwodda bwoti Besigye mugende mu munoonye ne gavumenti ye yonna eri ku ttaka. Oyo musajja Kyagulanyi w'omusanga totawana kubuuza mbunzira edda twali tukyali baana nga bakutuma mu kkubo oba wakagwa bwoti mu kkubo kubaffe twaliko akakubo akatono akagwa mu kkubo eddene. Naye oba wakagwa mu kkubo bwoti nga zireeta emmotoka emmotoka ogirabako ekutomere ng'odduka n'ogenda wali eri mu makati g'ensiko omala kubanga togiwulira era bwoddayo ekonyumya bannaye emmotoka ebadde entomedde emmotoka ebadde entomedde bannange kumbe wagirengeredde eri n'ogenda eri mu kibira wala naye banaye twabonaabonera mu kyalo nebaza enkyagenda bbawo obujulizi mwe mujja buwulira. Oyo Kyagulanyi bw'omulaba adduka bw'omulaba totawana kubuuza dduka oyingire ekibira owone bw'oba wakana genda obuuze ensereko genda obuuze Semujunganda genda obuuze Nandala Mafaabi nkugambye Mawu yagamba ajja baddiza DP nga ne Buganda yonna agikutudde bamukutudde. Dawudi yakiwulira n'abuuza agambye eki kale ngenda mulumba mu linnya lya Katonda wa Isirayiri gwasoomozezza. Bali eri bakaaba naye lwaki sibakomya wano all in all nga maliriza UPDF mukkirize ekigenge kyammwe basajja mmwe mujja kuwona mu linnya lya Yesu. Katonda omulungi abampera omukisa Katonda omulungi ow'ekisa abankuumire mweraba. Tujja kusaba enkya